tuoleke decha trace tugeze kucha trace mukasida kano iranga yakaishe shoot to kill kuba kumutwe deka cinema kitoleke de iranga olinaga VJ Cruz Uganda nganze ntude mabega wo muzindalo natokubanga nkuweleza kachino techali mbuwangwa bwaffe munsi yaffe Uganda omuntu okufa ensi yonna necha chancha abayine mmere ne bajiria abebi senso ni babi esiba abengoma ni bazijayo mazima ni batandika okutya entibula amazina techali yo munsi yaffe ni ebintu byachuka oluvanyuma lw'abantu okutulugunyizibwa ennyo abantu abokuntiko abo mu lubatu mazima ni batulugunya abantu abakazi ne battira abaana baabwe ensi yonna nejjula amaziga kati nno njagala owulirize Nafude cheno, enefuga mitige kweleza maana wafe makomera Atenga ne makomera tunoje zayo Maana fatubuze President mwondola ira Mwonga matina ama Kristu makusabire Makusabire ngama na mafete tumalaba Toine mutima kutulumirirwa Toine mutima kutulumirirwa maana wafe Katoli mzade Katibu chiva anga chirichitio Mazima anga abana Bubufa ayo nivogida kubichamu Ebifa mugwanga Ebifa monsi ya fe Nemubata Mazima nemubatulugunya Nemubajamu enjala Katimusu wida mutia Omuntu okufa Niba kuungubaga Teba subula kukuungubaga Olwe insonga Ante atebo Mubatida abantu banji nyo Bali mumaziga Maitirivu Okamala Zalye mundu abiri mumusanvu Zeza sensiri gwanga ya fe Uganda Nezirwani lida Zaruwani lida abantu wabu Juki nanti by then Bage ndo genda monsiko Lukumuru wenda chinana mugumu Okutani kolutamu Mu Uganda mwalimu abantu milioni inga kuminasatu Nihimu kasei lakano Tuli milioni anamunana Webu ze milioni kuminasatu ze mwalwani lida Zichi aliwo Bweziba nga weziri Waliwa abantu pamika Abube mwalwani lida Ni zine milioni ze yongidako Fete mutulwani lida angako Eda fetunuli de Bobi Wine Ngo mnune ziwafe Agendo kuwanga atulwani lida Wawula atulwani lida okuveri mwe Nate aba wambensi ya fe Na we gutyo Bomu na afanga Tujia kuchachancha Tujia kuzina Enyama tujia kujiria Oluo urumi Bomu tuisamu Nate mwuse ya fe Oyo mustuni ye ya genze Mustuni Emirimu jejuji amazedo kuwanga jigwa Tachi asura kutaba na Uganda Nivu mkwase mundu Tachi asobola Tachi asura kusuti inga tukiru Ngabu ya dinga atitu kuwanga odazi Katuli inda mulala Kuwanga gufogo mulimu tuja gukola Buli anafanga nga tusa nyuka Ogo mulimu fetu ja gukola Ninga chafa kubulumi Obulumi mazima Bwemutu isamu basa jamwe Apo kurubatu Iranga na chino Chija gendida kubano aba NRM kigende je muri mwenna aba NRM abagenda maso no kugirira government ngekole ebichamu ne muvayo ne mujijifendinga nga naffe bwe muluuza nti fetukolera Bobi Wine eranga buli kuogera muvayo ne mugamba nti abana ba Bobi Wine abana ba Bobi Wine kati kubana abantu bonna ngabo balengera wano tekuli ko no mwakolera Bobi Wine nchidamu Bana abantu bonanga bumbalingira wano tekuli ikonomu akolera Bobi Wine wabula bakulembedwa Bobi Wine mukolera bana Uganda oba mukategedde nti bakulembedwa Bobi Wine oba tukulembedwa Bobi Wine mukolera bana Uganda wabwete tukolera Bobi Wine ngamwe bumukolera Museveni buterevu nedda ate abantu bonanga bumbalaba wano they are not for sale Temuluza ndi mujakira kumacha mubagule mbati bagende maso nokwanga babakolera nedda banu basalawo mukolera bana Uganda njagala owulirize era nga njagala wekanye soka film bwe katobeka badde era nga bwe katobeka genze kabadde kaitwa shoot to kill era nga VJ Cruz Uganda nga zemba de nkuweleza mutambuze message etuke ku buli omu era omukama Katonda abankumire